oyo muberedewo mu bintu bingi nga bwolaba ebyo bigundi byenkuweereza bina screenshoti nga musimu ye ndyoke nkikube wansi okitegeera ng'alinga agamba bulijjo mananyonoonera budde so its better agende watunja abakutunganiza nesonyiwe okitegeera tinkuba nsaga nnyo bintu byakumanyira fena tuli bantu muberedde naye at the end waba watu watandise okumanyira ogenda ngaayasama mayabe kit no that serious then katika kibeere nga tekiri serious ebyo ne byetambuza ebyo ku bigundi ku bi TV kyawedde kyawedde ayamanyi kuba nsagala nnyo ate kumanyira maani talina na kyalina kyaka mu nyumba byonna aliwa mukazi afumba kati alekera osiriwaza abantu mbwe njagala nnyo njagala nnyo ndi mukazi like me I moved on silina na kyemwetaaga mukwano nkwata bulungi saagala buyambi bwa Kamenyo ekyo kimugambe nti sinnasaba buyambi I'm very fine gwe nkugambe akutwale obuli kintu tekyagamba emotoka kirabo kya Amelia wish eya black okubira Kamenyo oba kyomukubira ojja gimulabamu ayina essimu y'omusatu iPhone Amelia yagimugulira na Amelia gy'ayina batwala omwana wange ya bankubira essimu ne bangamba ntakungoyezaako ki tuyina tugenda mu bifaananyi nengatyo nembawa ne bagenda kati niwe yajja omanyikana katyo naye buno bwana obuli shapu nagamba mami tuva ku birthday yani ya Trish nemuga Trish ate yani nga mpulira mbigatta sibitegeera bino nenga nasibye nkuba essimu mwana wange oba baamututewa nga tebakwata ssimu nenkubira sisita we nagamba kitaawe yamututte nengamba oke kati wenabuuliriza bulungi mu Trish mwana wa Amelia wamma Victor mukwano nze wendi ndi singo tewali agamba okitegeera ssimu yanaeredda ndi mukazi muganda naye ondaba sinza ayimiridde obubi ennyo mukwano okitegeera kanyimuka olabe wadde ndi mbiwanvu naye olaba kiriya bampa kiriyo okitegeera.